mtutte ettaka lyabamulekwa ebaki mu bukyamu abaana bali mu bibuga bakaaba otutte ku ttaka lyabwe ettaka wagano libawa obalangira nga lwebawawerera obalangira nga bwebaliisiza bwebamazizza ebyo byonna byonna bikyamu allah abitugambye n'atugamba okumanya nti allah era yateeka amateeka amatakali ku maali n'atugamba nti assariqatu wassariqatu omubbi agenga musajja wassariqatu n'omubbi omukyala kitegeeza n'abakyala basobola okukumpanya kitegeeza ne mubakyala mulimu abakyala abagiri badde ababbi kakati wuliriza allah agambye فاقطعوا ايديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم اوما ادري ومبي ومسجى ومبي ومجارى فاقطعوا ايديهما ان كنت جاهل جتمكو تيومو اقوات يا مبي نكو مسيغات يا ردبا بمتمكو مكون واجه الله يا رمنا واجه ايوه نبينا كراغا ما لينو تجارت وارم جانو tategeddwa gifuna bwatyo tategeddwa gitwala bwatyo obusiraamu bwati wa valiyu era nemukiteekako amateeka amakakali agakikuuma nawekyo yajamate kai buli omutereeza era buli omu omusaba ozeeyo akatambi omanye wajajja sente zo esente ebaobaddwa ekyazijja mumakubo matyamu manya ti obusiraamu bwawazi wa valiyu naye ate bwakukkiriza okukola naye zinoonye mumakubo amatuufu leka kutujjo byabanno leka kubba leka kulyaza amaanya leka kukola mirimu gyamu mirimu mikyamu olw'okuba oyagala funa ssente.